sense of clever nyavo. Red de nyavo. See him ten yavo. Jabalipo. Gwenyavo. Him put two a yonk and yonk in my bed, eh? Tote get out, take his obolichigan. Sakugana mtabana wangu. Banamukuba kugoba kwa mukola chi. To nota swala na kuswala no sala wazungena yemu chibuga mu mukola za shopping. Utusuba kwetu nya gogo fanana. Ulinga chisimula weta de kwali manager wa hotel wa mulamba. He? Bwachu ndita kubusiru. Bwachu to ulira. Gwa ulira loza tize sobo kuti lokopibwa wan. Mbugate ku mwana wange. He? Obuliro loza anti esete za bali mu kufuna. Kakati mukenda zefunya ku mwana wange. Gwauliro za tikatonda yali musiru nyo. He? Okudira fe natu wesente. Mwana abafula abavu. Katona ni amanyecho amanchi akola atege. He? Sasukwa. No katunuli. Sasukwa. Simanya yego jaje wo. Yes. Good. Gamba muzukuru wo ave ku mwana. Wa chichichi munjagaza chichigwe chonjagaza. He? Mamuni yamu wazanze sobo lo kukumikiriza. Obukopi wamu, obavu wamu. He, nuobuta fana nika. Atemu mbulete mfamile yange. Icho susumu la kuchikumikiriza. Nuorwe chosebo. Mkusa wola vile mzukuru. Mugambe ave kumutabani wange. Bwaba inacha anjogazi. Sisu vila koma uwa wano. Ganjo gila kusonga yemi. Yati naba nonyachi. Tichiri uo. Wokujako taking of taking action. Singa. Na damu ne nkulaba ne mutabani wange gwe. He? Muzukuru wano. Mutabani wange. Ya mwani. Na yisinga na damu ne mulaba na ye. Mwede chifu wanga mchiza. What do you call it? What do you call it? Why?
kawala goyi n'obulamu. Nenkukuba. Nekola buli kimu oganye okufa. Kunye pulani. Kankuti. Kankuti. Kankuti otegere. Kati sebo nkugamba ebigambo bino wammanga. Njagalo ddeyo mu byalo byeyo gy'obeera, wetegereze bulungi abaana b'ozaala. Nango neetegereze ojja kumanya omutuufu owuwo gw'ozaala n'okatunuulira. Abi, toddangamu kumpitira bantu ng'abo. No sense. Okay.
Benjamin.